Kalama TV, mukimanyi nti Evelyn Lagu mulwadde, mulwadde wa nsigo ng'era yeetaaga buyambi. Vidiyo ya leero waliwo Kadaama yagamba Evelyn Lagu obuyambi talina busaba bantu, ajja babuulira wa Kadaama w'agamba nti w'alina okusaba obuyambi. Okubabuulirako ekitonotono nga tetunnawuliriza vidiyo ya Kadaama, naye nabagamba nze buli kintu ekikwatagana Kadaama oba Kadaama bye boogera tubibaleetera buli omu n'abeera ng'akomentinga okusinziira ki ky'alowooza. Kadaama ono ye agamba nti ye lwaki mwogerera, nja bateerawo vidiyo yennyini muwulire ng'ayogera, naye kambabuulire ku bitonotono ebikwata ku Evelyn Lagu. Mukimanyi Evelyn Lagu muyimbi eyafuna obuzibu n'alwala ensigo. Kati balina okubeera nga bakola transplant bamuggyemu ensigo eyo bamuwe ensigo endala. Mabegako awo yalwalako abantu era bw'avaayo abantu ne bamusondera nga mwe mwali n'omukulembeze naye n'abeera ng'amuyambako ng'ayita mu Balamu. Kati Evelyn n'assuuka, bo abantu bagamba bwe yassuuka yasobola kwebaza bantu bamu na bamu. Teyasobola kwebaza bantu ddala abaatandikawo okubeera nga baamubeezangawo. So kati bakadaama oba kadaama ono ye avuddeyo n'awa ensonga ze naye nga ssente ezeetaagibwa bagamba oba kigambibwa nti ziri 250 million nga baakasondako ssente ntono nnyo za miliyoni nga 4 oba 5 bwe zityo. Kati kitegeeza ddala nti wakyaliwo ssente nnyingi nnyo ezibuzaayo okubeera nga Evelyn Lagu aseevingibwa bamukyusa ensigo eyo. So bwe wabeerawo omuntu yenna ayandiyagadde okubeera ng'asondera Evelyn Lagu, bagenda kubeerawo ne bagenda kuteekawo car wash babeere nga bamusondera ssente ezo, naye nga ssente zeetaagisibwa zikyali ssente nnyingi nnyo ng'era oyinza okwesanga gavumenti bw'eteeveeyo okubeera ng'emuyamba ebintu ebiyinza okubeera nga si birungi. Kuba ennaku zino yali awonye n'addamu n'akubaakubayo awo, waliwo akayimba ke yali ayagala okukuba oba ka gospel, simanyi oba yakakuba teyakakuba, naye kakati embeera ze oba embeera ye kaakati si nnungi, yeetaagisa buyambi, yeetaagira kusondera ssente era omuntu yenna ali willing ayagala okubeera ng'amusondera ku ssente yeno essaawa okubeera ng'amusondera ku ssente abeere ng'ajjanjabwa. Wabula nga bwe nabagamba buli kintu ekikwatagana Kadaama tukireeta, twagala kuwulira Kadaama ono ye ekintu kino akyogerako ki? Akyogerako ki ekintu ky'okugamba nti no tusondere Evelyn Lagu ssente ez'okugenda babeere nga bamukyusa ensigo? Evelyn Lagu nnyabo ng'olabye n'obulwadde, naye ffe tubadde tumanyi nti mwe abalina ennamba y'omukulembeze abakuba direct mu State House temukyakaaba, bizibu byabaggwako. Ffe tubadde tumanyi temukyalwala, temukyafa njala, temukyayina bulwadde, temukyayina bwavu. Ffe nga tumanyi mwatereera, naye ebizibu bibafuuse ebizibu, mutukaabirira, mubeerawo mutuwa ompoggomera buli ddakiika, mutumazeeko emirembe. Ffe tuli ku bizibu bya nsi, mwe muli ku bizibu bya bulwadde. Nze mbadde manyi essaawa zino Evelyn Lagu si gwe yandivuddeyo ng'oyagala abantu bakuyambe bakufunire kidney empya oba bakusondere ssente z'okukujjanjaba. Ffe tubadde tumanyi osobola okukuba essimu direct mu State House n'ogamba, "Jjajja munnange, nze omuzzukulu wo neetaaga kidney," jjajja n'agiteeka wali. Osobola okukubira Muhoozi n'akuwa ku kidney ye, osobola okukubira Natasha naye n'akuwa kidney, Maama Janet gyali mugamba akuwe kidney, bano banno b'okola nabo emirimu, babasajja mivule, ba Ashibaga Kato, ba Dokita Tita Amale, bano bano ba Ashibaga Kato, ba Catherine Kusasira, banonadi Mayinja, abo bona bona basobola okukuwa kidney. Tovaayo kukuba mulanga Bannayuganda bakuyambe. Ffe twabasaba otuyamba nga temutubeererawo ne mututegeeza bulungi mwe nga bwe mwatuuka nga bwe mwamalayo. Kati no njagala okutegeeza mukwano Evelyn Lagu, ensi etambula bulala. Ebizibu famire yo byekaaba essaawa zino olw'okuba oli mulwadde. Selector Devi famire ye bwetyo bwe yakaaba. Fulanka gwe bakuba amasasi, famire ye bwetyo bwe yakaaba n'afa. Abannayuganda bazze batulugunyizibwa, abalala nga babuzibwawo, bwe batyo bwe bakaaba. Nubian Li famire ye bwetyo bwekaaba ng'ali mu kkomera olw'omusango, olw'emisango gye tutamanyi ate gy'ataakola. Eddie Mutwe ne famire ye bwetyo bwekaaba, ne baganda baffe abalala bali mu makomera be baateeka mu makomera abagaanye okweyimirirwa, nabo famire yaabwe bwetyo bwekaaba. So kati mukwano, neffe abandivuddeyo okukuyamba tetujja kusobola kuba naffe tulina ebizibu. Ebitumala, ebituluma, ebyokulaba nti Bannayuganda batuukisibwako embeera embi, babatulugunya, babatta, drone ziringa drone. Gwe ekizibu kyo kya kidney, ffe ekizibu kyaffe kyansi. So mu nsonga eyo nze mbadde nkukubiriza, mukwano, okwate essimu okube mu State House, jjajja abeere ng'akudduukirira mu bwangu, aleete kidney. Otherwise fe Abannayuganda bali oppressed tetujja kusobola.